Ekkubo lino oluvannyuma lw'okukolebwa, ekibuga kyeyongera okukula ate ng'otuzimbira ne Express Highway, Jinja Express Highway eyita amabega awo. Ffe tuli basiimu gy'oli. Enguudo zino zigenda kuba nga Bannakampala bazitambulirako nga bali safe era ng'ekibuga kyaffe kisobola okugumira embeera yonna. Emmotoka zaabwe service bwe babadde bakola olwakutakera ajja kuba avuddewo. This is good effort. N'olwekyo kuno okufuba kw'amaanyi. But as I keep telling you, nga bwe mbagamba bulijjo, you don't sleep on the tarmac road. Temwebaka ku luguudo lwa koolaasi. You sleep in your own house. Musula mu maka gammwe, mu mayumba gammwe. So that's why where the other two words come in. Yensonga lwaki ebigambo bibi ebibiri mbikulembeza. Because the tarmac road is development, enkulaakulana. Kubanga oluguudo lwa koolaasi yo nkulaakulana. But it's a question of wealth. Naye ekibuuzo kiri ku bugagga. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.